It is the final channel B in the know. Ngoyona ko olwalero katandikire ku Zuena Chimera. Zuena Chimera abera mukazi wa bebe cool. Mama Zu. Mama Zu avudeo nagenda ku Facebook ye. Natekayo nalaga nti no. Omwezi gumwe mabega okuva olunaku olwalero. Yali mulwadde wa senyiga omukambwe. Era nasharinga ne ku bifaananyi ne bu video bwakwatibwa. Jukira amawulire gatambulanga galaga nti bebe cool ye mulwadde wa senyiga omukambwe ono. Bebe cool nga buli omu amwewuunya. Bebe kulu nagamba ali mu isolation. Buli omu nagamba ye musajja abadde mu isolation ate kati ali ku birthday. Ndowooza bwe baazuula Zuena nga mulwadde, n'alowooza nti naye ayinza okuba yalwala kuba bano bafumbo definitely tebasula bonna. So oba abeera mu nnyumba y'emu. So kiba kizibu nnyo mu nnyumba omu okuba nga mulwadde ng'abalala balamu. Naye ng'ate amawulire agasinga weegatyo we gali, kuba nange nnakyali wange gwe mmanyi. Abadde mulwadde ku oxygen yavuddeyo ne BBC yamukozeeko interview. Naye twawulira ye yekka nga ye mulwadde. Omukyala tetwamuwulirako nti mulwadde. Kitegeeza nti ssenyiga ono asobola okukukyokooza ggwe omu wekka mu famire. Abalala ne bateekinga precautions ne babeera nga bo tebalwadde. So kirungi nnyo amawulire nga gano okuvaayo gazzaamu essuubi olw'ensonga abantu balina okutya kungi. Wofuna senyiga omukambwe ng'ebasima. Naye senyiga omukambwe wobala namba ekwatibwa ne namba ewona alinga ku 99% okuwona. Naye lwakubanga abantu tebogera kati Zuena nga celebrity bwavaayo n'alaga nti yalwala n'ajjanjabwa n'awona agumya ku mitima gy'abantu nti woba ddala oli mulwadde n'ogenda mu ddwaliro osobola okuwona wadde bannaffe bangi bo bayinza okuba tebasobodde kuwona. Ne twetaaga okuya ne ku mawulire agalina success story. Zuena avuddeyo n'agamba nti eddwaliro emulago ebikola byonna gy'ebiri era ng'osobolera ddala okuwona ng'oli mulago. Naye tulina reports eza oxygen nti mutono, tulaba bu video obumu ng'abantu bali ku oxygen ali direct ate alina yita mu kyuma. Kwegamba Zuena agambye mu ddwaliro gy'ebiri obujjanjabi gy'ebuli. Usobola okuba obujjanjabi gy'ebuli. Naye nga namba nene nnyo okusukka ku ddwaliro. Kuba Uganda yasooka neba ne success story. Omulwadde yasooka ndowooza yawona dda. Mujjukira ebyo ebiseera ng'abawona bawona nnyo kati wali afa. Era abalwadde bonna olumonsi bonna baawona lutwe yasooka. Variant ene z'endala yeyinza okuba enzibu kuba abantu bangi bafiiriddwa abantu baabwe ng'olunaku olwaleero lwogenda ku mitembagano. Olabako mama wa Mr. Lee owa B2C yafudde, mama tata Samu naye yafudde, olaba Helen Rukoma asabira tata. Bantu bangi bafirwa abantu baabwe. Oluusi abasenyiga mukambwe oluusi ziba ntegeka za Mukama lwakuba ennaku zino omuntu wafa. Ekintu kye basooka olowoozaako ye senyiga omukambwe nene ndwadde endala n'obubenje na biki ebintu ebirala byonna ebyattanga abantu bikyatta. Okujjako nti kati ripooti yokka eva mu ddwaliro kasita gw'ofa bagamba senyiga mukambwe yakoze eki yakusse oba abantu bwe bateebereza oba eddwaliro we liri naye nga n'ebirwadde ebirala gy'ebiri wakyaliyo sukaali, puleeza, alusa birwadde gy'ebiri abantu bibaluma mpolampola naye concentration yonna kati yazze ku senyiga mukambwe kisobola okubeera nga nako kakodyo obanga nayo y'emu enkola. Eremesa abantu ogenda okuziika bino ebyabafirika ne mukungaana muyinza okugenda oziika ng'omuntu yafudde senyiga mukambwe naye ate mu bakungaanye mwabeerawo atambuza akawuka. So gavumenti osobola okugikkiriza buli mufu we mutulitinga nga afudde senyiga omukambwe. Kisobokera ddala mwalaba luli eyo baali bakaayana omufu mwali omufu taliimu omufu mwali ndowooza twababuulira ekituufu nti omufu yalimu mu keesi wadde ate amawulire agamu gakyatambula galaga. Ndiyo omufu teyaliimu naye nze abantu baŋŋamba omufu yalimu mu keesi era n'okuziika kwagenda maaso. Anna senyiga omukambwe atuvuga supiidi. Senyiga omukambwe atuvuga supiidi naye mamizu webale kuwa ggwanga mawulire gazzaamu ssuubi. Nabagamba oba serebu n'obaako ekintu sometimes twetaaga amawulire agazzaamu essuubi. So eryo ggulire ndikoze. Kulaga mwemwe n'abali ku final channel nako wano mikwano gyange mingi egimpereza obufaananyi nga zirwadde senyiga omukambwe ne giwona. Nimbabuuzaako kati naterera nawona
So, wofuna senyi gomukambwe, genda bakujjanjabe. Waliwo ebibozi ebitambula, genda mudwaliro bakube ekiyiso. Ebibozi ebyo tetunabikakasa. Naye bagambe wali omukka tewabula muliro. Naye ate saagala weewale dwaliro. Ebintu byomutandise okunywa, fumba enjaga, fumba pasikalamu, fumba akakomera. Bituufu bisobola okuba bikola. Naye onomanya otya dozi gy'olina okunywa. Endwadde endala zisobola okuvugira awo ku kunywa herbal medicine oyo. Endwadde zisobola okuviira okwo n'obeera nga mu butuufu wabadde otya ssennyiga mukambwe, ofunye alusa, olwadde kibumba, olwadde ki, olw'ekintu kye wafumbye ekikambwe ennyo. So, mu binywe bye mubadde munywa bulijjo, waliwo ebintu ebibadde binywebwa bulijjo nga kamunye, ntangawuzi, micungwa, nnimu. Naye bino emidde emirala gye mutandise oteeka ku social media, nandi kusabye ogyewale. Emidde egyo gyewale, tomanyi nsonga lwaki luli mubadde temuginywa. So, togenda mu kutya nnyo, ate otandike kunywa bintu by'obadde tonywangako. Nywa ky'obadde onywako, omubiri gwo gugume. Sijja ssukka wano lunaku olwaleero. Amawe gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okwata vidiyo ez'emikolo ez'omulembe. Genda ku Facebook page yaabwe, Instagram, Twitter, social media handles zaabwe zonna. Gendayo olabe ebifaananyi okakase abantu b'ogenda okuwa omulimu gwo nti ddala si bayiga, bakolera ddala ekintu kye baakukukamu. Ennamba y'essimu gy'olaba awo ya mukulu Frank, mukubireko ku flyer Dreamline Pictures, mukubireko. Oyogere naye osobola booking, photoshoot, birthday, biki byonna byonna, bajja kuba bakwataganya. Dreamline Pictures 256 bakafuluma okukuba ebifaananyi eby'omulembe. It is the final channel being the know. I'm out. Come home, test my spaghetti. Nyenye samwe yo buti sheki, botambola zendaba afi kweki, mochifuba chondaba momereke sheki. Saluveti, you make me salaiveti, ono pambisa kapomenti, nimo chintu zonzi sevintu. Saluveti, owo manga sukali, oyakanga gwe bakuma kenali, in fact yo mfumbanga fotali. Saluveti, kabyo mfoda sekali, ningiza bolingiza ndemo kamoli, nteka mchivuga cho wagova joni. Ngude mundachi, omotimo nkota mbushi, oyenda kunkalaka kabanyi negalo, vale kewa zanyeko. Baby, saluveti. Mama, yosakena. The way you shake your asseti. Yosakena. I can't no tororeti. Come home, test my spaghetti. Salut. Mama, yosakena. The way you shake your asseti. Yosakena. I can't no tororeti. Come home, test my spaghetti. Saluveti. Wole la rele kezen kasuka. Zijisa mona masati. Kumaiki kafolo namti yenzaliko. Kamuze yinga wa handi sheki. Nyenye samwe yo buti sheki. Wotambola nzenda wa afi kweki. Mochifuwa chonda wa mumiriki sheki. Saluveti. You make me salaiveti. Ono pambisa kapomenti. Mchintu zonzi sevintu. Yosakena. Baby saluveti. Amba yosakena. The way you shake your asseti. Yosakena. I can't no tororeti. Come home, test my spaghetti. Salut. Amba yosakena. The way you shake your asseti. Yosakena. I can't no tororeti.
come home, there's my spaghetti. Yo zakena, baby saluveti. Amma yo zakena, the way you shake your asseti. Yo zakena, I cannot tolerate it. Come home, there's my spaghetti. Yo zakena, salut. Amma yo zakena, the way you shake your asseti. Yo zakena, I cannot tolerate it. Come home, there's my spaghetti. Asadura, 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 Asadura,